twayiganti olwokuba bameidi bano oluusi bingi ebibeera waka bye tutamanyi baleeta abalenzi mu maka oba batulugunya abaana baffe kati mu buli ruumu y'ennyumba ne muteekayo kamera kati abaana ne bwemuba mwabatwale wa jjajjaabwe mu ddiiro mulimu kamera ate emirundi egisinga nga kyatippye togenda kujjukira kuteeka biwero ku buli kamera eri mu nnyumba. Omwami yeetaaga yeetaaga oluusi omwami akomyewo kati nno kivenako kasita beerabira bwe baba bagenda mu kikolwa ekyo beerabira so aliira buli wamu bw'amala oliira buli wamu talijjukira nti nno ye recordinga kati waba awesonga akwata tapes oba CDs oba ka card ka memory card nga akatereka labo mwana bwakagwako na playing even if it's 20 years later bobe nyini bagula cameras they buy cameras they cannot operate. Ali no kuleta yo technology to technologist ajabo labire information kati ba technologists si bana abamu they are blackmailers. Most agenda kwato you don't know how to operate the camera, why would you buy a gadget you don't know how to operate? Va yeri ngoma zoku manyo user ngo jirina ngakwe kenyini osobola no kwegendera no manya ha twabadde mu kiyungu kukuka kwe chagwerede kankebere mbukolechi mbujemu obuntu obo omuchala nga manyoji operating no mwami nga manyoji operating na yera babwe mujiyiringi so mukwano ne mugujja mu diro babo mu kinabiro babo mu bisenge babo mu pugumide mu fumbiro yiyo mukastowa katone wabera sukari yona mwateka yo cameras kati nda process ne muberanga mugenda okweteka mu lujude you know kati we have to be careful.